kila musaza mahogola kote semba bulesali domusajja amisi musa yatomera abana omunana batano kubona abatirawo kibonezo cha kusibwa munko mio emyaka ena. Omusasi wa formula angira jime seka bito ya aline vichila kubino. Nge nakuza omwezi 16 omwezi ogwo musambu omwaka guno e Kabango kulugudo oluva esemba bulo okudda egomba Hamisi Musango no yali avuga moto ka Toyota Wish namba UBJ 5157L yatomera abana bali bava ku kigo echa Saint Gonzaga Gonza Centenary Parish esemba bulo okusoma omujiji okukakana nga batano kubo abatiddo ate basatu ne bafuna ebisage ebyamaanyi. Oluda oluwabi, lwagula emisange juwe ladala 10 kwa Hamisi Musanga kujo 5 jakuta, ate 3 jakutusa obuvune kubana, gumugwa kwa polisa maulira gobuli imba no kufugisa echimama. Abana abafira oye wini na mata, skovi ya babirie, nori ni naba yengo, sako makrina naba dane juanita narubega songa abafu na ebisago, ye Christine Ndagire, mole nanyonga amune Agatha bavuga yabo. Omulamuzi Oburu Morris Ezira agambye nti okusinziira ku bujulizi bwonna obwaleetebwa mu kkooti eno tewali kubuusabuusa emisango gyonna Hamisi Musa yagizza bwato kwe kumusalira ekibonerezo kya kusibwa emyaka egiwera ddala 4 mu nkomyo era ono alagidde ku bbanga eryo kusalibweko ennaku 19 ono zaamaze kwa alimanda. Oluvanyuma lw'ensala eno abazadde b'abaana tebamatidde nayo nga bagamba nti balekeddwa ebbali nga tebaliyiriddwa kyokka CBS ekitegeddeko nti nga kkooti tennatuula omuwaabi wa gavumenti yasoose kwevumba nabo akafubo n'aba w'amagezi nti babeera baagala kuliyirirwa bamuggulleko emisango egyengasi abazadde kye bagambye nti bayinza obutakisobola olw'emisoso egiwerako gye balina okugoberera kubanga nakati bakyajjanjaba abaana baabwe. Nze Gimeseka Bito kula CBS wano ku kkooti esemba bule. Ate musaza Kyaddondo n'okutuuka kati abasuubuzi mu ndeeba abajjiriddwa ebintu byabwe bakyali mu kusoberwa nga beewuunya ekivaako emmaali yaabwe okukwatanga omuliro naddala buli mwaka lwe gubeera gunaatera okuggwaako. Abamu ku basuubuzi abajjiriddwa ebyabwe bagamba nti waakiri poliisi ku mulundi guno ekoleko ekyenjawulo ebabuulira ekivaako omuliro tinaye bakooye obutategeezebwanga mu kunoonyereza kwa poliisi buli muliro lwe gukwata mu ndeeba. Amanya gange nzirwanga Edward nga nkolera mu ndeeba muno ebintu biweddewo sigaza mu ndeeba muno kintu na kimwenzizi zange balenezi 15 nezo nate nga bagasitwa bampako sete era sina kyengenda kukola omuliro simanyi kyeguvude nange mbadde wakale bankubira simu nte waye mali yeja kujukira misinde nesanze sizaza kintu na kimunene mali y'abantu efudde abantu bali maziga na miranga kati simenye tugenda kukola mu dunia muno. Amanya enze mayanja sadamu nga nsibuka kyamuli weyo Masaka badde ntandise okubajja nga nyinawo ku mbaawo zange n'enzigi naye amazima matuufu obugagga si bwangu nazirisuzizaamu ne zikwata omuliro era tetuli bulungi bannanga abamu bazirise kasujja de gulashiasi tugudde mu ekikango wano mu ndeeba tujiriddwa ebintu byaffe ebintu byadde byabakasitoma byadde biwedde ebibaana byaffe byonna biweddewo simanyi nakumanya kyakukola bakasitoma adde balinze ebintu byabwe simanyi kyetuzaako simanyi kigendero lwaki batuukyanga buli lukya entakira twokyeddwa emirundi egiwera naye situfuna kuyambibwa naye tusaba poliisi omulundi ku lune tuyambe tweripooti lwaki ekituokisanga buli kanaku. Omubaka wa paramenti wa Lubaga South Mukasalogiasi asabye gavumenti ekwasizeeko abasuubuzi bano nga bwe bazze bayamba abantu abamu mu bitundu ebirala nga baguddemu enjege eziringa eno. So tusaba ekitongole kya polisi, tusaba ekitongole ekiplanning ekibuga nti buli muntu yenna okuteekawo ekifunga kinene oba bo bennyini babirenga balambulanga nti wano wandiggwawo embeera ey'omuliro ne bazimbawo ebipayipo ebyo ne babiteekawo n'ekirala umeme yakunenyezebwa. Bw'olaba ng'abantu beeyongedde ku transformer ng'olaba ng'efuuse ntono nnyo babirenga bazikyusa kuba ekikivaamu loodi oba obuzito bweyongera nesanika okukola ki okubaluka so nayo yennyini yakunenyezebwa era twagala nayo yennyini ebeere kubamu abagenda okubeera abadduukirize mu kubeera nga bazaawo n'okusasula oba okuliirira ebintu by'abantu bino ebitokomose wano teri akolezeza muliro okusinziira ku kutegezebwa kwange okw'abantu era ndowooza mu kusooka nti oba waliwo akayanira ekifo kineeno mu lukwesu kwesu ngaayagala kuyita mu muliro abantu bano abagobe mu lugezigezi ne baŋŋambye nti aa wano tewabeerangawo nkaayana zaaki za ttaka. Musaza Kkooki omubaka wa gavumenti era Kayisala Kiyimba yekokodde enkola y'emirimu embi eremeseza enkulaakulana ekiviiriddeko n'obuwagizi bw'NRM okwongera okweveera ennyo. Omusasi wa Fesozi Ssekimpi Lwazi y'abirina.
ala DC Sara Chiyimba ategeziza CBS nti emyezi omusanvu gye yakamala mu district eno yewunyiza nnyo okulanga emirimu mingi tegitambula bulungi nga district eno yasalwako eryantonde eyekyotera era nga President Museveni abadde afuba nnyo okulaba nti aweereza ensimbi n'ebintu bingi nnyo mu district eno kyokka nga tebituuka bulungi ku muntu wa wansi nga kino kireetedde obwagizi bwa NRM mu district eno okwongera okunafuira ddala newankubadde nga gye buvuddeko district eno yali ewagira nnyo NRM ne President Museveni. Sara Chiyimba agambye nti kimwe wunyisa nnyo okulanga district ezeetolodde Rakai zirina amasannyalaze n'amazzi kyokka nga ye Rakai tewali n'akamu nga n'enguudo mbi era kino n'agamba nti agenda kulwana nnyo okulaba nga Rakai edda engulu ne NRM okwongera okufuna obuwagizi. Service delivery abantu bana ba district baali bajeefuga esente bazippa abantu be Rakai babonaabona nekisinga okunteeka obulumi ku mitima abantu be Rakai basupportinga president waffe omulungi Yoweri Kaguta Museveni. Sara Chiyimba waaviiriddeyo na kakiiko akamaka guba president akalwanyisa obulyake n'enguzi kakyagumye mu district eno ngera abantu babiri kwa abakwatibwa sabbiiti ewedde batwaliddwa mu kkooti erwanyisa obukenuzi era n'agamba nti bano bagenda kutandika okwewezaako obudde bonna. Kulwa CBS FM ledi ey'obujjajja nze Suse Kimpirwazi Rakai Kochi. Musaza Buddu amyuko mbaka wa government atule bukomansimbi Salongo Paxi Kalema Freddy alabudde okuvunana abazadde abatafe kubaana babwe mu kiseera kino eky'oluwummula oluwanvu. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior kabikuwe. Amyuko mbaka wa government ya bukomansimbi Salongo Kalema Freddy Paxi asinzidde kagologolo bwabadde asomesa abayo ebitonotono ebikwata ku dembe ly'abaana agambye nti okukuba omwana si kibi naye ate olina okumubonereza mu mbeera esaanidde nga kyokka n'ekyokumubuulirira nakyo kikola. Bwatyo awadde abazadde amagezi abaana baabwe be bali nabo mu luwummula babeewazise amalindirizi ng'abaana abo abazadde babayigiriza emirimu egyo gyennyini abazadde gye bakola nenga emirimu egyo girina okuba nga tegikontana na ddembe lya mwana. Tulina okuyamba abaana baffe okuvaamu abantu ab'ensa bino nno mbibagamba nga Justin bajjukiza buvunaanyizibwa bwammwe. Abaana baffe bakomyewo nga balamu bulungi, bakomyewo nga tebalina mbuto. Mu omulimu gw'omulina okukola gwa kulaba nti mubateekateeka. Abaana bwe bakeera okutaayaaya mu matawuni okuzannya zaala, abaana mubateekeko amaanyi. Sigamba nti mugende mubatulugunye, naye njagala kubasaba abaana mubajjukize ekyokukola, abaana mubakkirize bagende mu masinzizo. Omwana ayige emirimu. Kinajjukirwa nti muggalo gwa COVID-19 ebbanga abaana libaamalanga bali waka bangi baakosebwa baatulugunyizibwa abandi baatunuzibwa mu mbuga za sitaani ng'ebyo byonna Salongo Kalema Freddy Paxi byayagala byewalibwe kubanga abaana baalemwa okuddayo ku masomero ng'amasomero ate gazzeemu okugulwawo olw'ebyo ebyabatuukako. Kulwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Ate musaza Butambala omukiise ku lukiiko lwa Buganda olukulu owessaza Butambala owekitiibwa Haji Jali Yaseguya Nannyonja asabye abaami ba Kabaka bakole entegeko ennungamu okulaba ng'abantu b'omutanda naddala abavubuka nga beenyigira mu kyoto eky'ebyobulamu ekigenda okubeerawo olunaku lw'enkyokwetooloola Obwakabaka. Mukayofuba okutumbula ebyobulamu mu Buganda, Obwakabaka bwateeseteese ekyoto eky'abavubuka ku buli mbuga y'eggombolola ku mulamu ogugamba nti tulwanyise Ebola mukenenya n'obutabanguko mu maka. Oweekitiibwa Jali Yaseguya asinzidde wano n'asaba abaami abasaabasajja Kabaka okukola enteekateeka ennungi ey'ekyoto n'asaba n'abavubuka bajjumbire ekyoto buli wekigenda okutegekebwa. Ebyoto ebyo biyambira ddala kuba kubuulirira kw'abaana naddala mu bwetuli mu kaseera k'abaana okuwummula. Baana beetaaga okukumaakuma embeera zaabwe abamu bafuna ebizibu mu luwummula luno. Embuulirira ezo ze tubeeramu mu kyoto zibayamba naddala ku bulwadde buno obwa mukenenya obutambula obungi ennyo kati abaana abaami ba Ssaabasajja Kabaka, abaami ba LOC local councils abatwala ebyobulamu mu magombo olola mwenda mubirenga muri kitole mulabenga musobola kutula mutuze ebyote ebyo abana baffe basobola kubanga baganyurwamu.
Ye akulire dwaliro lya Gombe General Hospital Dr. Joseph Mbuga ye yanziza Ssaabasajja olw'enteekateeka y'okugaba omusaayi gy'agamba nti ekoze ky'amaanyi okutaasa obulamu bw'abantu ebutambala era asabye abatambala benyigire mu kugaba omusaayi. Ayi omusaayi ogwo gutuyamba nnyo okutaasa obulamu bw'abamaama abavaamu omusaayi mungi nga bazaala naye olumu tukaluubirizibwa bwe guba nga teguliiwo. Nneebaza nnyo Ssaabasajja olw'okukunganga abantu okuwaayo omusaayi kubanga buli omuwaayo omusaayi tutaasa obulamu bw'abalala ababa bafunye obubenje n'ababeera bavuddemu omusaayi mungi nga bazaala. Nkunga bannabutambala ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu okubeera nga bawuliriza omulanga gwa Ssaabasajja ne bawaayo omusaayi tusobole okutaasa bannayuganda abalala. Neeyanziza neeyanzige. Obulwadde bwetutera okufuna mu ddwaliro ery'e Gombe mulimu endwadde eziva ku bukyafu omuli n'omusujja gw'ensiri. Musaza Busiro, gavumenti ya Uganda ewadde district ewa Kiso ensimbi obuwumbi bubiri mu obukadde ensanvu ez'okukozesa mu kufuuyira ebirime mu kulabula abakulira ebyobulimi mu district okwewala okuzibulankanya ne zitatuuka ku bantu ba wansi. Okulabula kuno kukoleddwa enjiniya Kyeyune Isaac bw'abadde ng'akulembeddemu ekibinja ky'abakugu okuva mu minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi mu nsisinkano n'abalimi okuva mu district yonna ey'ewa Kiso era webategeereza ku nsimbi zino ezaweereddwa wa Kiso. Naye we tutunuulira wakiso entambula ebadde ekyali ntono naye ng'ate essira twagala nnyo diteeka ku balimi bano ab'omu kibuga kubanga tulina omukisa nti tulimira mu kibuga kasitoma asobola n'okujja n'akugulako ekintu okuviira ddala ku nnimiro. Bw'obeera ng'ofukiridde osobola okusimba ebimera throughout the year omwaka gwonna sizoni twabeeranga na sizoni bbiri singa oba otunuulidde enkuba. W'ofukirira osobola okubeera ne sizoni nnya osobola okusimba mu sizoni ey'omusana olw'okuba oyina akuuma kano akakuyambako okusinga sola ebeera system ebeera ya miliyoni 10 gavumenti esasulako miliyoni 7 n'ekitundu omulimi n'ateekako miliyoni 2 n'ekitundu. Enginiya Jagwe Joseph omu ku bakungu ab'ebyobulimi ng'era abe bakungu b'ebyobulimi ewa Kiso asabye abalimi mu disitulikiti eno bettanira enkola y'okufukirira ebirime ensimbi ezibaweereddwa zireme okuddayo. Naye omulimi okufuna ekyuma alina okusooka n'asasula. Weesanga nti omulimi ayinza okusasula wakati wa miliyoni 2 n'ekitundu ku miliyoni 4 okusinziira ku bunene bw'ennimiro na kyuma kikyatwala. Naye olw'embeera gye tulimu ebyokuba nti ebyenfuna byagootaana twesanze ng'abalimi bambi tebasobodde ssente ezo n'era omwaka gw'ebyensimbi oguwedde twafiirwa ssente mpitirivu tezaddayo zaasindikibwa ne tutazikozesa olw'abalimi okuba nti tebaatuukiriza bweyamu bwabwe obw'okusasula. Naye ka tukkiriza tenge gye tutandise okutambula nabo okubayita okubategeeza ekituufu tujjafuna n'era bajjasobola okusasula. Tuli awo wakati wa yiika ne yiika bbiri n'ekitundu tutunuulira omulimi mujjamu n'omulunzi naye essira twali tuyitadde nnyo ku balimi ab'ebimera naye naawe omulunzi osobola okuganyula mu sisitimu eno n'ogamba ngenda kulima emmere ey'ebisolo byange. Baabalimi abeetabye mu musomo guno okubadde Amina Kakuya Kavuma ow'Emaya, Ajabudu Gamal ow'Ebusukuma n'abalala bagambye nti ebyuma bino ebifukirira ddala babyetaaga okutumbula ebyenfuna byabwe. Kubanga nze mbadde nnima nga mazzi nsomba masombe ku luzzi ne nfukirira ebintu byange bye nnima ewaka wange nga ngasomba n'abaana kubanga mbadde ntuuka ne nkozesaga nga gattanka ne gagwamu ate ng'enva zange nina ozifukirira nina okufukirira ebintu bye nkola byonna ewaka nina obumyu ninaki nga byonna byonna birina okukozesa amazzi nga amazzi ngasomba wa ku luzzi ku mutwe ate mu bulumi obungi ne tufukirira naye kati eno project weebezze n'engifuna nze mba mmaze era tuba tumaze buli anaagi funa. Ekizibu ekiriwo ti abantu baffe bakyali baavu tunoonya subsistence farmers abo tebalina ssente tebali kamaasho naye okwa twala batuke ku ddaala eryo gavumenti yaitesewe kafaani akairivolving yao ku disitulikiti ng'omuntu okamuwola n'asasula sagale bawe kofaani alina okubeerawo n'oluusi omuntu asobola okukaluubirira okukwata ssente omulundi ogumuziwaayo naye singa abeerayo enteekateeka ne babawola ne basasula mpola nga ne sitimu etambula kyaliyambye nnyo. Omwaka ogwedde abalimi mu disitulikiti ewa Kiso baweebwa ensimbi obuwumbi bubiri n'ekitundu naye olw'embeera y'ebyenfuna yagambibwa nti yali nfu mu bantu ensimbi ezo zaziwaayo mu gavumenti nga tezikoze. Musaza Buddu nnyini ntebe w'abakulu b'amasomero mu disitulikiti ey'e Kalungu abatabibwa ekibiina ekya Kaheda Semakula Joseph Ngobya awanjagidde abasomesa mu disitulikiti eno beeyambisa ekiseera eky'oluwummula baddeyo basome bongere ku buyigirize bwabwe. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebikira ku bino.
Sentebo ono semakula Joseph Bachi Papa Nkula wa ngobya asinzide kusomero lya St. John Towa Primary School Lwabenge fu agami nti abasomesa basana okukimanya nti government yaise ekiragiro buli musomesa aberewa degree bwati ono kwe kusaba abasomesa mu kitundu kino ekyekalungu beyambisa ekiseera kino ekyoluwumula baddeyo basome nasaba government ekwasizeeko abasomesa naddala ku nsonga eyokusasula tuition awutusabira government tukwasa ganye abasomesa bano kraventi tubakwatirako ne mba wayo 50% ku tuition kraventi bayingira etteke litugamba kupera ne degree omusomesa wa nasale wa primary fenna tubere ne byetaago government byeyagala etteka bwe lijja olina digondera abasomesa mbakubiriza mugende mu university buli omu gyoyagala de gyono osobola gendo osome ofune ebiwandiiko ebyo nga bikyali awo abo obuyinza mu kibuga ekyeruka yanga bali wamu ne Rotary Club yeruka yanga bali mukawefube owokuyiga obukadde bw'ensimbi 40 okumaliriza ennyumba z'abasawo ku dwaliro lya gavumenti erye bulakati bategese ekijjulo olunaku olwaleero ekituumiddwa Mayor's Dinner okwongera okuyiga ensimbi ng'ekijjulo kino kiteereddwa ku Nana Hotel nga meya w'ekibuga ekikulu Kampala Ssaalongo Ageriyas Lukwago ye mugenyi omukulu era Rotarian Charles Tamale omu ku baumye omutwe mu kijjulo kino asabe bannaluka ya okuwagira ng'enteekateeka ez'okutumbula ebyobulamu mu kibuga kyabwe kino ekyerukaya ennyumba Rotary tuyambye n'ezituusa ku mutendera gwa wall plate kakati tulina omukolo gwetegese nga 25 omwezi guno ko naye nkubiriza bannalukaya bonna ne bwoba wasalukaya ne bwoba olina emirimu gy'okola erukaya jangu otwegatteko mu kusonda mu kukuŋŋaanya ssente ng'ate tusanyuka ezinaatusobozesa okumaliriza ennyumba z'abasawo tusobole okusitula ku mutindo gw'abaweereza naddala abakwata ku bamaama nga bagenda okuzaala ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga musafaru ekalungu mu Buddu. Amateeka geeyongedde okumyumyulwa ku mutendera ogw'okusatu ogwa pulogulaamu entanda ya Buganda ogutandise mu kire kikeseze olwaleero ku mayengo ga leediyo eno olw'okwongera okukuuma omutindo gwa pulogulaamu eno mu bumanyi obw'olulimi Oluganda ebyobuwangwa wamu n'obumanyi obw'ebyensi. Obumu ku bukwakulizo obwongeddwamu kaakano ekibuuzo kibuuzibwa mulundi gumu tewali bya nziriraamu embeera bw'eti era ng'embeera ebadde bw'eti nga bameganyi baanukula ebibuuzo bino bitandise omutendera guno ogw'okusatu. Njagala otereze ssente ezisera omulimi Oluganda olutuufu. Maama wa Kabaka twabadde naye nga bali wamu ne kojja wa Kabaka omukulu. Namasole twabadde naye nga bali wamu ne Ssaabaganzi. Kituufu obugoba bubiri. Okusinziira ku njogera z'Abaganda, mwattu enjuba erya, mpa erinnya ly'omukazi awa enjuba byerya. Byenna biwata. Na bakuyambeko wakasanke muulya egende wanakiwala nedda yenna bitalo mpa amannya ga ssenkulu w'ekibuga Kampala mukyala Dorothy Kisaka. Munnabuddu muulya Joseph muzzukulu wa Katongole mugatte yeddirente yawangudde banne n'obugoba wabunda ba 30 addiriddwa munnakyaggwe Seraddwa Samuel muzzukulu wa Namuguzi Ssebuganda w'empologoma n'obugoba 14 bombiriri ne bayitawo okwesogga olumeggano oluddako. Abameganya abagenda okutunka mu kiro kya leero kwe kuli munnabuddu Bukenya Francis muzzukulu w'omulangira Lubega Nsamba Lukonge ow'engabi, munnamawogola Nakana Jude muzzukulu wa Katongole Mugatta ow'ente, saako munnabuddu Ssenyonjo Emmanuel muzzukulu wa Kajjabuwongo wa Namungona. Entanda ya Buganda Nantagwa Buwomi ng'ekubeerigibwa mu ffumbiro egenda kukomekkerezebwa mu nkuuka ya CBS nga 31 omwezi ogw'12 nga wagiddwa ba Home Connect Properties abanaawa omu anguze ekyapa ekyettaka radio ya Kabaka Kyabba Safa majo uliriza kati ne BBS Telefina bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwegatyo bwegagenze tova ku radio ey'obujjajja.